Kampala during the day has 2.5 million. Olwaleero, ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibalo mu ggwanga, Uganda Bureau of Statistics, WBS, kifulumizza ebyava mu kubala abantu okwakakomekkerezebwa ebyenkomeredde. Kino kiraze ng'abaana okuva ku muwere okutuuka ku myaka 17 bwe bakola 5% ku buli 10. Abavubuka okuva ku myaka 18 okutuuka ku myaka 3 bakola 2/3 n'5% ku buli 10, so ng'abakadde abali mu myaka 6 n'okwambuka bakola 5% ku buli 10. Wano we bategeereza ng'omuwendo gw'abakadde bwe gweyongedde bw'ogeraageranya n'abaliwo mu kubala abantu okwakolebwa mu mwaka gwa 2014. Munnayuganda luli tubadde tukusuubirwa on average okuwangala emyaka 6-3. Jukira kyaliko emabega eri nga kiri awo myaka 5 munnayuganda gy'asuubirwa okufa. Era mulabye statistics nga zitulaga nti abantu obukadde 2.2 be basussa emyaka 6 5%. Bano bagamba nti kino kivudde ku byabulamu ebirongoseddwa mu ggwanga. Mainly on immunization and roll out of health center 4s. The upgrade of health center 2s to 3s. The construction of some hospitals and of course some districts have hospitals. Others are yet to get. And the regional referral hospitals, including the national referral hospitals. Okusinziira ku Minisita Mbezo w'ebyensimbi n'okuteekateekera eggwanga, Amos Lugoloobi, emyaka gikyali mitono bannayuganda kwe bafiira. Tukyalina okukola ennyo okulaba nti abakadde bano percentage yaabwe yeeyongera. Mulabye population pyramid ng'eraga nti emyaka egya wansi abantu bangi nnyo, wakati kati bagenda bakendera, bw'otuuka waggulu babeera ng'abagwawo. Eyo population pyramid erina okukyuka. Alipoota eno eraze ng'abakazi bwe bawangala okusinga abasajja, ng'abasajja abasinga bafiira ku myaka 6-6 n'9, so ng'abakyala bafiira ku myaka 7.1. Ebirala ebizuuliddwa mu kubala abantu biraze nga bannayuganda bakristaayo bwe bakyakira obungi, ng'abakatuliki bali 37.4 ku buli 10, abakristaayo bali 3 ku buli 10, abalokole bakola 14.7 ku buli 10, b'abasiraamu bakola 13.6 ku buli 10, abaseveniside bakola 2.1 ku buli 10, ate abatalina ddiini bakola 2.2 ku buli 10, ab'ekinnansi bakola 1.1 ku buli 10, n'abasodokisi nabo bakola 1.1 ku buli 10, so ng'ate abalala bakola 1.1 ku buli 10. Gavumenti egamba yakozesa ebifudde mu kubala abantu okwekuba mu ttooki n'okwongera okutereeza mu mpeereza yaayo. All government ministries, departments and agencies including local governments should utilize this data to remodel their operations to ensure that the most vulnerable, I mean omuntu wa wansi, benefits as it is the prime target of our NRM government. Kati olw'obungi bw'abantu obweyongedde mu ggwanga, bagamba kyakwongera ku katale k'ebintu ebikolebwa kuno. Let us harness the demographic dividend to ensure that the increase in population translates into market advantage for our locally produced goods and services. Kati era essira lyakwongera okuteekebwa kufunira abantu emirimu mu ggwanga. Tulabye unemployment rate ng'eri ku 12.6%. A result waliwo improvement si nungi. Kwegamba tulina okulaba nti amakolero galina okweyongerera ddala, kuba amakolero kye kintu ekisinga okutwala abantu abangi. Ate ku bitundu ebirabisenga ebisigalidde ennyo emabega mu buli kintu, Minisita Lugoloobi agamba nti baliko enteekateeka gye baatandikako edda okulaba nga nabyo bitambulira kumu n'ebirala. Census eraze nti waliwo ebitundu ebitakola bulungi, indicators zoolesezza Karamoja, West Nile, ebitundu ebya Bukedi nga tebiperforminga bulungi. Kakati twamaliriza kukyalokola pulaani ya Karamoja, tetunnagironkinga, tetunnagitwala mu kabineeti, naye pulaani ey'okutumbula Karamoja yawedde. Mu kiseera kino bannayuganda bali obukadde 5,900,415 ng'omuwendo guno gweyongedde n'abantu abasoba mu bukadde 11 okuva mu kubala kw'omwaka gwa 2014 bwe baali nga basukka mu bukadde 36. Jennifer Kabale, Agafeyo, Kuspark TV.